wesigwa oziba ngaoli kukitundu ngaabantu bakumatira nnyo mulimu wali mulungi naye oliba otandika okukwatamu ku busente bwabantu ku muzigiti otandika okukwata nebakudduka mulundi gumu kyebayita adhulum bwoba toli sirias bulungi nga tewegendereza bulungi oyinza okwesanga nga ezzambi lyobulyazamaanyi alikuvuuze nerikutwala mu zambi eddala oyinza okugamba zisiri mubbi sibba naye buli botandika obulyazamaanyi nebukasuka eri mu bubbi ithan weewala ezzambi eri obulyazamaanyi abantu bangi twelyazamaanya mu ngeri ez'enjawulo abantu bangi twelyazamaanya mu ngeri ez'enjawulo naddala ekiri ku bavubuka avubuka n'abakadde abantu bakulu balina obulyazaama bwetukola ku banaffe kiri haramu obusiraamu okumenya omusiraamu munne omutima kiri haramu okumenya omutima gwa munno n'opanga abawala nga basatu baana bonna nga buli muwala omugambe nti njakuwasa njakuwasa nga wallahi olimba buli bwokikola ekyo oba okoze adhulum obulyazaamaanya ate ezambi ddene baganda bange oyinza okukiraba nga hayina yarawunahu hayina wahuwa inda llahi adhimu oyinza okukiraba nga kitono nnyo okumukaabya amaziga gwe nekikusanyusa nnyo omuwala wabende omwana wabende nakaaba amaziga buli bwosanyuka nnyo manya nti obulyazaamaanya bakusukkako ezambi kati ddene ligejja kyebayita adhulumu lirdi ekitiibwa kya muno nobeera nga okijjawo nomulyazaamaanya kati buli wamu buli omu ayina swifa y'obulyazaamaanya obulwadde obwa dhulumu buli mu nsi yonna era twagamba singa obulyazaamaanya bwali bulwadde singa abantu abasinga obungi bali ku critical condition nga babuzaayo katono nnyo okufa lwaki lwa nsonga nti obulyazaamaanya butuufuze ffenna abawalimu atalimu walimu omuyizi omutembeeyi omusuubuzi ffenna tuli balyazaamaanya kati tone twebuuza tujja kuddawo ewa allah subhanahu wataala adhulumu obulyazaamaanyi buli omu alyazaamaanya kabeere muwalimu oyinza okulyazaamaanya ekitiibwa ky'omunno ekitiibwa kya munno oba muyirimu n'olyazaamaanya n'oleeta ekiteeso oba n'oleeta okulamula nga tekuliyo naye ngaoyagala kuyitawo n'olamula ekitaliyo lwakuba wali akasente oli n'omusirike walala onomulagaye n'omusango notalina omukozeko obulyazaamaanya oyinza okukwatagata ayazo n'ogatagata hadisi awo ngaoyagala oyitewo adhulumu omuntu wa bulijjo alina obulyazaamaanya bwakola abawalimu tulina obulyazaamaanya bwetukola abazadde buli omu alina obulyazaamaanya tulyazaamaanya abaana baffe tebasoma bulungi ofuna otya obukadde busatu buli mwezi omwana wo nasomera mu somero eja UPE obulyazaamaanya ofuna obukadde busatu buli mwezi taata naye mutabaniwo n'omusirika eri mukyalo agende asome mu UPE school omusanga talina ngatto nebagamba nnonno oyo sula oyo taata we nno bwemulabako akubeera mu gavumenti yeevuga naye nga mutabaniwo asomera mu UPE obwo bulyazaamaanya yama alqiyama agenda kukubuuza yauma alqiyama allah agenda kubuuza omukkiriza omutuufu talyazaamaanya bantu naawe omuyizi omwana muzadde wakutadde mu sente osome nodda mu kuzannya sente sene zifiira bwereere oyosa okusoma twagala kusoma adhulumu obulyazaamaanya buli wamu waliyo obulyazaamaanya buli wamu tusaba allah subhanahu wataala tusaasi ya rabbi taata alina obulyazaama bwakole waka kituufu tuve mu byokusaaga tuve mu byemizannyo otandika otya okuleka 5,000 ewaka nga zakameeza olina abaana basatu bana naye okubanga olina abaana babiri oba omu 5,000 bwozirya nezikumala nga ngunjire n'amazzi mu kibuga
15 twagala kumanya bilala nuzitika ku meza ate nokambwala nyu oyagala kyennyanja kyaita adhulm oliyazamanya mukazi unabana oweka 15 guno daily mu kibuga noli ebimere bi chips bichi idan kyaita adhulm oliyazamanya kyolaba kyosa nimbalaga nti buli omu buli wamu waliwo obulyazaamaanya ensi yonna yagwawo yonna buli omu obulyazaamaanya emiteeko gya dhulumu egy'obulyazaamaanya giri esatu eminene ne mujjo waliyo dhulumu lirdi obulyazaamaanya bw'ekitiibwa ky'omuntu n'olyazaamaanya ekitiibwa ky'omuntu munno imaamu oba LC1 oba LC nga ayina ekitiibwa kyonna kyalimu n'omulyazaamaanya n'omuvuma mu bantu n'omukakkanya olonya obulyazaamaanya agenda kukubuuza yawmal qiyama sheikh agamba nti ka an yahkira rajulun akhaahu omuntu okubeera ng'ayisamu amaaso omuganda we yenna amaama ghairi mu maaso g'abantu qawulan aitha ngakyo ayogedde ekigambo nakakkanya munne nayogera ekigambo nga mukakkanya mu maaso g'abantu oba omukozeko obulyazaamaanya ku kitiibwa kye au fiilan oyinza okusanga omuntu ng'akikola ng'akikozesa kikolwa namukuba oluli mu maaso g'abantu kati otandika otya okukuba maama w'abaana mu maaso g'abaana maama w'abaana akozemu ensobi n'omukubamu oluyi mu maaso g'abaana kyebayita adhulmu lirdi obulyazaamaanya w'ekitiibwa ky'omukyala omukyala tebamukuba simanyi oba byatandika ddi ebikuba abakyala kitonde kinaafu omukyala kitonde kinaafu bakwatibwa ng'abambejja naye simanyi oba ojja w'amaanyi agakuba omukyala simanyi oba ojja w'amaanyi agabogolera omukyala jamaa tebabogolera mukyala tebamuvuma tebamukuba mu maaso g'abaana kati era obunaku maama we mumaaso g'omwana maama atandikirewo okugamba omwana agende asaale ajja mugambako amugambe bakukuba luli maama naawe oswalako bakukuba ithan adhulmu lirdi obulyazaamaanya w'ekitiibwa ky'omuntu naddala fiziwaaji wano kandwemukko kiri mu haqi y'omukyala haqi y'omukyala ayina haqi ye okubeera ng'omwanaako omukyala ayina haqi okubeera nga omuwanako tulekere okuvuma bakyala bamaama abo kyamubusiraamu okubeera nga omukyala okolaki omuwanako lumu omusajja omugezi yabuuzibwa ku nsonga eyo yali tayagala nnyo ebyabakyala tabyagala nnyo omukyala we yamubuuza nti bba wange kaifa raaitani kaifa taraani ondaba otya nga bambi omukyala amaze okukuba ku make up wenna yeekozeeko bulungi n'abuuza bbaawe munnange taata w'abaana ondaba otya ng'omukyala asuubira bbaawe okumuwaana oba okumugamba nti onyumye yamugamba araaki kakirdi fauka shajara nkulabanga enkima waggulu w'omuti kati oyinza okuba n'otya mukyala wo omulabanga nkima obo kyokya adhulmu lirdi mukyalawo omukozeko obulyazaamaanya mukifo ky'okumuwaana ng'oli mumuvuma oli mukkakkanya ithan mu nsonga zonna wabeerawo obulyazaamaanya fiziwaaji mu bufumbo naddala mu bufumbo wabeerawo obulyazaamaanya bungi bungi ekitiibwa mu bitiibwa kwebanga n'ebitiibwa abakyala wali abakyala nga buti baba bebitiibwa babulyazaama bwekitiibwa kye oba oluswaza mugundi muganda otuukiriza mumuswaza maama otukiriza mumuswaza fakaifa zauja baawo lithan baganda bange twetereeze ffenna tulekera okulyazaamanya bannaffe kyebayita adhulumu lirdi okulyazaamaanya ogw'ekitiibwa ekyokubiri kyebaita adhulumu lmaali obulyazaamaanya obwa maali akasente
أو في النات واجدة ظلم المال أو بريازم يبسيت في النا ياتو توالا سينتو ياتو توالا أكا سينت إمالي إتاكا تكاني داما تاكا نتوفو مغانا واتاكا إمالي نتمغانا واتواتي مغانا واتاكا kati almal ekitibwa mal ebyobugagga waliwo buli azaamu etukola mu byobugagga byanaffe sheikh agamba nti agamba nti an yakhudha ahadun maalan akhihi biduni idhinihi kubeera ngaomuddu atwala maali ya munne nga talina idhini nga talina permission okuva wuli omusiraamu wanji tutweseleza banaffe abafere wanji kati buli wamu mukikuba mukibuga offices nyingi ezifere abantu naddala baabantu baalaba nti abantu baavu ne bateeka offices ezisola abantu okugenda ebweru olina akikola nga dhulman akitaddewo nga niyaye okufera abantu enagamba ngenda kutwala ejjiini ngenda kutwala ejjiini simanyi nafunawo ofunde sente ofunde bukadde bwebuti nga wallahi byayogera tabimanyi nga alimba bulimbi era buli mumuwa sente zo asigaza passipooti yo maasalaamu kyebayita adhulumu lmaali olyazamayamanyiza maali ya banno ate tya nnyo edduwa yoyo gwe bakozeko obulyazamaanyi talina bainahu wa baina allah hijab nga bwe yajja mu hadithi mu maaso g'oyo gwokozeko obulyazamaanyi ne mu maaso ga allah makati gaabwe tewali hijab yani tewali ekikwata ayita wisi mpaka wa allah direct oyinza okukaaba nnyo nolowooza nti ofunye bukade butaano bukade kumi asatu olina boofiisi nga batunga musanvu nga ne bafera ngena mutwala bweru ngena mutwala simanyi passipooti simanyi ngena kukolaki ndagamuntu nofera abantu nofuna seete ne weevuga tolowooza nti allah subhanahu wataala ghafil allah simughaffal tasirise allah ne allah akulaba jakuba lunaku lumu amaziga gabaddwa abo gebagakabye allah yanukule yabagambe ti njabbanukula walau bada hini yadde wayisewo akaseera yadde wayisewo akabanga nga munsabye wallahi nina bbanukula nabwekyo tutye nnyo edduwa z'abantu abo betukolako obulyazamaanya duwa nzibu nnyo wakana ngebitiwa tutye nnyo obulyazamaanya adhulumu lmaali obulyazamaanya bwa sente oba ebyobugagga byabanaffe biyinza okuba ne mu famiry taata naafa ebyobusiiga miraathi taata naafa onoyagala obbe munno ettaka oba ofere oba n'okweka ekyapa bantu bangi tufuna cases mpitirivu eyo mu ofiisi oli yatereka ekyapa n'akikweka ekyataata ayagala afune yekka obulyazamaanya buli bookabya oyo amaziga ne bamugoba mu renti ne bamugoba mu nyumba ya renti naye nga taata waalina ekyapa kyeyaleka nga haqi ye wallahi buli bwakaaba nga allah subhanahu wataala akukwata ng'asirika yauman lunaku lujja kuba lumu allah akute okabire ensi yonna tulyazamaanya ebyetulyazamaanya tufere byetufera tubbe byetubba tukole obufere bwonna bwetukola manya nti allah atulaba ate tujja bisasulira nze buli bwenkubamu akafaanani nga allah answaziza yauma alqiyama kubanga qiyama yauma alqiyama erinnya baita yauma tubula sarair allah agenda kutujjayo atulabise yauma tubila sarair allah tubikkiridde kati naye yauma alqiyama allah agenda kujjayo ejawo eri sitira batulabe balabe omuwalimu eyali sheikh eyali omuwalimu omunene ng'ali ku hirizi ng'alina hirizi eyali omuwalimu omunene ng'ali ku mindi omwaziini mugambe ya subhanallah ate omwaziini abubakari kiki kumbe allah subhanahu wataala kuno ku duniya amubikkirira yauma alqiyama allah agenda mulaga eri abantu kati naawe omulyazamaanyi
babu liboya gale chiru nga beba se noba nukula chi Allah agenda kula visa ya wanakiyama avuka basungu mwini titawa gala tula visa bulichimu bulichimu chiviri bisatu onravisa onravisa ne ya wanakiyama Allah agenda kula visa atenga fena ya wanakiyama fena tuja kuba wele ili mwuru uzama wanakiyama teli nguzi ngapo genda kupolisi wali tuwa gala kulabika as osi no mwe nguzi ya wanakiyama Allah ya jakubo mfuzi nga hakim huwa Allah nga osi woyo owe chileka osi we usimanyi uwa busega oyo esio oyo osio oyo ngana ye aine bizibu bye alibwerere wali Allah akulabise akulage biwabba biwakola ko byaza amanya uli omuntu ja mweunya ana bane sheikh gundi yali omutemu sheikh gundi yakola chino idan magana ye bitibwa tuje byaza amanya kigambo kiyene nnyo sheikh agamba nti kumsonge yo byaza amanya عدم الأداء الحقوق إلى أهلها وبتزايو حقيا بانتو مفنا كشري سيتشي الشيخ انت كتيرا كسيمو ينو تري كيرا كسيمو يجي كيما كلو كتانو نتاجيزا وانو غام الشيخ امبا يو تشينو يجي زا نتاجيزا الشيخ امبا لايو سينتي مكادي ويلين جاكو زا يعني اوكساسولا نفعلو تانو za abantu beonyisa abashungo bunji umuntu wabanga ze uwo nayagala sente babera betowaze nnyo abagunvu ate buli womu wa sente okade bubiri mitwala abiri mitwala asatu ate okuzisa sura nefuka lutalo simanyi lwaki abantu abo ekyeonyisa babanda sente nga weziri naye nga alabanga akubaza awere shaitani yawo jirawo shaitani ekola mulimunene nnyo okusupporting obuli azamanyi ngoli bwofuna sente nga muntu akoze sente nozifuna bukade busatu buli bwotu kakaseera nga ali mukusaba sente ze ali mukubanja buli bwola amasimu ge nonyiga mutima nota mukwata nona kuwala nomuteka mbala kalisti ngolaba nti akutawanya manya nti shaitani ili mukuwaga tomudiza sente oingire muliro wacha bantu banji akaseera kali akokusasula sente banyiga nnyo bayomba nnyo emablocking abannaabwe ne mutuka n'akadde nga kakwekuba ebikonde ne mutwala ku polisi shaitani eba teyagala osasula ebbanja eryo obeere mu zambi eryo then nze ngamba nti okwewola si kibi mu busiraamu kikirizibwa naye twewala okwewola amabanja si malungi amabanja si malungi bwegakusukkako muganda wange onizo wesanga ate okoze amazambi amalala amanene ng'okulwana okulimba okola ki twewala okukola ki okwewolaawola buli kaseera zoyina zeezo Allah subhanahu wataala mwebaza ajja kuwongera agamba ki nekirala omwana adamu kubeera nga arrajul masuliyatu manziliya obutakwasaganya ensonga z'awaka ebyetagisi bewaka sabuni sukaali kinabagambye mu kusooka bantu bangi omusonga yawaka baleka 15 ayagala kusanga kanzu bagigolodde ayina kusanga ekanzu nga nyenyiridde ngaetukudde nga enkofira etukudde nerabya nti unity masanyalaze babanja simanyi amazzi simanyi ki yenaleka 15 ate nayomba olweggulu kati masuliya ezamanziliya ebyetagisa ewaka olina okuba ngaobikwasaganya buli bwobireka notabikwasaganya buli bwotabikwasaganya oba okoze adhulm bulyazaamaanyi ewaka bulyazaamaanyi buwanvu nnyo nkira wa adamu ihtimamu al amir au rais bikhidimati nnaasi fakad dhalamahum nekirala omukulembeze okutatuukiriza obuvunaanyizibwabwe omukulembeze n'atakola biri ebyetagisibwa okukolebwa abantu bakulonda ne bakuwa imaamu ne bakuwa oba bistikadi ne bakuwa oba treasurer ne bakuwa oba LOC n'otakola emirimu egyo bulungi n'odda mu kuzannya n'olya sente bujazaamaanyi abantu bagenda kukubanja mal qiyama osasiranga nnyo omukulembeze balina ebizibu bingi omukulembeze alina ekizibu bingi nnyo omuntu waba akulira essomero ekyemu
omwana n'atafuna kyakulya kyaggulu ekyemu Allah agenda mubuuza waaki Sulaimaani olunaku lwe teyalya waliwa then omukulembeze omusasiranga nnyo kubanga balina ebizibu bingi kuno ku dduniya neyoma alqiyama Allah agenda babuuza kyolaba Umar bin Alkhattab أمير المؤمنين أبو حفص رضي الله عنه يريد أن نيو يبنتو بكل إنبزي إذا أبو سوما كو بيغامو بيبينجي بيجي أنغابي فمليدو بكل إنبزي لوهاتي نغاماني خطر إيجيري مو أكا بينجي أكا نمو بكل إنبزي ونزو لو زانتي قوي الله قواد بلكي مو بكل مبولي زامانيا نو فيرونو نو فنا سينت نو غاقوالا وين أبو بيج وين أبو فزي مروزا أنت ميرين بي الله سبحانه وتعالى قال في القرآن ولا تحسبن الذين ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون تروزا أنت الله سبحانه وتعالى أتدبو توزعه غافلا دي الله اليوم مغفل أتدبو توزي نعبان تبار يا زمان يا بكرة كماشان يا بابان تبار فيرا بان تبار تمولا بان nga Allah asirise wama adhalika Allah nabongera obuwangazi Allah nabongera imali Allah nabongera buli kimu wino webuuza naye ono ngabbye abantu atemudde abantu bangi afeza abantu bangi kyokka Allah amwongera bwongezi nazimba eno nazimba eno nazimba eno tolowooza nti Allah asirise abalabulabi innama yuakhiruhum Allah abakekereza ya soroza nti mugezi ni raba nti mugezi na wababa na wafira ni muroza nti Allah ya mwira vila la Allah tamwira vila anga Allah amurindi liza asa ya kaja kutubuka mkwate mwini gumu aliebi alide Allah mkwate onakumu nithan chibaita al-dhulm al-mali dhulm itasinga yo bunene edaje nsimbya nayo bidhini subhanahu wa ta'ala ya fefenna abanda ba nanki nini tuno je wala ya rais gwe mutwe gwa dhulumati zonna waliyo eshitibwa dhulmu an-nafsi okulyaza amanya okwa nafsi yani kuba i'tiqadi okweli azamanya gweke nyini i'tiqadi yani ekwa gani i'tiqadi enzikiriza omuli shiriki buli bokola shiriki buli bokola shiriki obokoze dhulmul i'tiqadi obuli azamanya obwenzikiriza ndi Allah ya kusalirawo na kuwe dini busilamu wino jikolerako wino kuwangala nayo ofe nayo ngoli musilamu wala tamutunna illa wa antum muslimun ngallo yatuga mu Qur'an temukirizango muntu afe kujja ko afe nga musilamu kati gwa Allah nako busilamu nakuwangaza buli bokola shiriki no mugattako nechintu kyonna bita dhulmul i'tiqadi obuliaza amanya wenzikiriza awo fenna tukwatewo twewali akantu ako biri byonna oyinza obubikola dhulmul mali mali n'ofera kwanga tubikola aidudini twevuma tubikola naye byo osigala ngaoli musilamu naye dhulmu obuliaza amanya oba i'tiqadi enzikiriza nogatako ku Allah nokola shiriki nodda musabo buli bogenda musabo yadi toyina goba toyina gote mudde toyina gofeze naye nogenda ko musabo ono chinene chinene nyo kusinga ate okuba abantu okutemula abantu kibeta dhulmun i'tiqad obulya zamani obwenzikiriza ashiriki okukata ku Allah subhanahu wa ta'ala lwaki tugamba nti buliya zamanya unene obujulizi tubujja mu kitabo kya Mungu Al-Qur'an wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah Luqman
yagamba mutabani we tiye mutabani wange la tushrik billah tugatako Allah subhanahu wa ta'ala wangazi bunna ibanga yonna tukulanga shiriki inna shirika kemarenja gala kano inna shirika la dhulmun azim mazima obulyaza manya mazima shiriki ashirika inna shirika la dhulmun azim mazima ashiriki okugatako Allah okugenda musabo okola chi la dhulmun bulyaza manya azimun bunene ekigambo azim kigambo kinene القرآن الكريم اشتغيزا شدو شنيني نيو كيبا تسو سي او نيني نيثان توي والي شريكي بغانا نيبي تيوا توي والي وليا زامان يابونا سب الله سبحانه وتعالى اتو كريزا اتو الديني تو فنغا شبا سيام اتو انجيري وكمانيا وفينا منفع اليابا انتو سب الله سبحانه وتعالى اتو كنجيزي وبليا زامان وبارك الله فيكم حياكم الله جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله.